Ogambye oyagala kuyambibwa otya mukazi munange? Njagala kunyamba. Nyogerako nnyo. Njagala kunyamba kubanga nakozesanga abasajja ba mirundi ebiri. Njagala kunyamba. Kati bwekyabangawo ng'emisana wasiibye n'oli nono nadda naye ekiro ng'ayagala, wakikolanga otya? Olumu nagaananga, naye nga olumu ate nzikiriza nga siyinza kyebeerera, ng'era sirina kugaana. Kati mbeera eyo ng'omalako gwe muli amaanyi ng'oba owuli ogayina? Nagalinanga kuba nali nkyali muto. Wali okyali ng'okuba emisana n'ekiro. Nagayinanga. Kati lumu omwami ono yalina brother we nga mulwadde mu ddwaliro. Sikuwulira. Omwami ono yalina brother we nga mulwadde mu ddwaliro. Omwami oyo era n'avaayo era n'ajja era n'akola ki, n'akonkona. Nali ndi awo kiro 3:00, n'akonkona. Omusajja oli yali mujoozi nnyo nnyo. Nze era abaddemu n'ejjoogo kuba abadde ambeerako nnyo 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 nnyo. Kati n'akonkona era n'antwala ne tugenda. Ng'ono alaba ono ali ku kitanda ajjanjaba muganda we, n'abaleka bali ku kitanda? N'abaleka ku kitanda n'antwala ne tugenda. Nawe n'ogenda? Mazima nagenda. Oli ng'ali ku kitanda, gwe ne bakunona, abaana olwo n'obalekerani? Abaana walingawo omuwala sisita wange, naye nga ye takimanyi nako yadde era.